yagalamizibwa Buzimwa Mawokota, ni muzzukulu wa Waswa Mabirizi, muzzukulu wa Saalongo Bulesa Nsereko, bonna bagalamidde Buzimwa Mawokota. Ndi muzzukulu wa Mperese Majiriba agalamidde Kiwumu Busiro, ndi muzzukulu wa Kayongo, ndi muzzukulu wa Kagunywa, ndi muzzukulu wa Gubiri abagalamidde Bugwera Kanani Mawokota. Nva mu nnyumba y'omugenzi Kyewalabye Diki Nansana, mu luggya lwa Bulesa Nsereko Buzimwa Mawokota, mu lunyiriri lwa Kagunywa Bugwera Kanani Mawokota, mu mutuba gwa Mperese Essekanyonyi Musingo nga gwasimbirwa jjajjaffe oyo mu 1905 nga gusibuka mu gwa Gubiri Bugwera Kanani Mawokota, Musiga erya Namukangula mu kasolya ka Namwama Ebuwama ng'oyo yatugatta ewa baffe tweddira Kobe akabbiro kaama. Emirimu mingi etukola naye lwakadde nti ate bajjajja basituse dda sijja kulandagga nange ndi mmeganyi w'olulimi nze muzira namba 3 ow'entanda ya Buganda mu mwaka 2013 ate nze omutongole wa Ssaabasajja avunaanyizibwa ku butale ku kyalo Kajumbi Nateete. Mwebale nnyo okujja, sijja kulandagga nnyo kama bakuumi. Oyo mukwano gwange muganda wange naye Radio Simba lulimi olutugatta gyetuzaalidde. Nina omulala Mabirizi Vincent, jangu obambuulizeeko olwa naye Simba yetugatta tugenda okwetooloola ate nga tuli wajjajja kyana. Abantu ba Katonda mwenna n'essanyu lingi, Mukama mulungi obudde bwonna. Tugeze engalo si za bwa Katonda muzongere. Temugamba nga nti kya mukisa mulungi, ekigambo kya omukisa kibeera kirungi kyereere, era tekiriyo kigambo nti eky'omukisa omubi. Omukisa tegubeerangako mubi. Oli bw'agamba nti mukisa mulungi, buli kintu kiyitibwa mukisa. Katonda tagabangako kibi. Katonda aleeta ekibi mu kibi ofunemu ekirungi ne gufuuka omukisa. Sijja kwogera bingi naye nga bw'abagambye erinnya nze Mabirizi, naye nze jjajja mbeera ku Lusegere era jjajja w'abeera nange wembeera. Jjajja ng'oyo muye mwennyini nze mwensibuka era yamanyi nti Mabirizi ne bw'oyogera ebifaanana bitya nze n'okumuloota oluusi muloota. Ate olwaleero mumukubireko engalo singa sikyana, singa kimagala muteeweta kyana, singa ekkobe teririiwo kankigemu, singa magala muteeweta jjajjaffe kyana, singa siye kubanga yakuuma ebitabo ebyekkobe era ekkobe lyonna lyonna we limanyidde. Tusooke tumukubireko engalo ez'omwanguka okusobola okuggyayo olunyiriri lwaffe olwali lugaaye nga bagezaako okuluzaabuza. Mwongere engalo eza jjajja kyana. Ntambudde ne jjajjange naye emyaka tugyenkanya. Emyaka egyange gyegije naye ye jjajjange era mwagala nnyo, wa buntu bulamu, wa buvunaanyizibwa, akutte ebitabo by'ekkobe ebbanga lyonna lyonna. Era mwongere engalo kubanga yakulembedde era ye yakulembera okulaba ng'olulyo lwaffe olunyiriri lw'ekika ky'akasolya k'ekkobe Abannamukangula baali batutte obukulembeze nga bagamba nti be bannamwama. Mpozi ne ku ekyo olubereberye amasiga gali 9 tekubeerangako lunyiriri lwala. Abaayagala okutwala baleeta mbu essiga lya Mabirizi Ekimbo naye nga teririiyo. Lwaki? Nti Mabirizi Ekimbo ye yali azaala omulawanyi Kyewalabye ne baagala beegulumize naye ng'amasiga gali 9 eryandibadde ng'ery'ekumi lwe lunyiriri lwaffe olw'akasolya k'ekika ky'ekkobe olukulemberwa jjajjaffe yennyini. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Looso okwerabira abantu kwe kuleese ekyo akazindaalo nkazizaayo akazindaalo kaakano. Antanze bano yayogedde nga nyimiridde mutango. Ebiyogeddeko birungi byereere naye nga munyimiriza nze mpuliriza mmwe. Musange muzza mukulanda
mukamumpani wange nibapata kale ninesanyu lingi sebo mwami sebuli basaalongo wagambye gwani gwe Saalongo okukola Saalongo kiyita kyangu naye ansooke nyanjule abakulu bentambudde nabo ntambudde n'ow'omutuba gw'amagajja omuli wakasome kika kyekkulu omukulu Magala Vincent nentambula ne muzukulu wange omulala Kiwalabye ono natambudde naye yayogedde nasijja muddamu mpozi n'ekirala kyesinza kwerabira natambudde n'abakyala nababiri ate buli omwaka wa 14 naye oli yeyongeddeyo mu mirimu balabe teri akoona munne wode batudde bombi ate naye n'omulala wuli yasembe mabenga wuli eri yabakwata bifaananyi erinnya lyange nze Magala James Lutereta emutani wa Yokana agambidde ekirulu Mukota omuzukulu wa Tonsi Kyana agambidde Magala Muzima Mukota soka okuba omubbala kasonzi mulwadde asiina omukazi lekeri embagireti bampadde eggumba lumooko kale ndo byebyo nga ndi muzzukulu wa Nakalanguse agalamidde Magala Muzima Mukota ndi muzzukulu wa Mwakanye Namwama naye agalamidde ekifo kyekimu ekyo ndi muzzukulu wa Namwama Kavaava agalo omutuba mwe muva agabulya mu oku ekayabo ndi muzzukulu wa Namwama Nanyumba naali kayabo asimbeddako emiseeko Namwama Mudobere ali mu lwanya yabulya mulwadde ekika kyegwama nange ndeddira Kkobe nga ndi jjajja w'ekika ky'Ekkobe mu Uganda ne mu nsi yonna era nga bwekyo nze ntuuza Namwama omukulu w'ekika ky'Ekkobe ekika ky'Ekkobe tulina amasiga 9 naye abaserikezi bannaffe bali batuta obuyinza bali bongeddeko amalala nga 5 yenyweze naye gaddayo ku 9 mabiriza ekibo gye bali walaze teririiyo mujuliga ekikulu emulya teririiyo gubondi Kiwalabye Kayumba abalifudde esiga naye terikola teriiyo sikweyamba ekibo naye teriiyo ago gakola kivaddeyo ku nnono yaffe yaki ey'olubiribirye nina essanyu lingi okuba tumukuŋŋaanya olwaleero siba okoze okumanyagana okukula olwaleero nga kubaddewo okukoze okutandise osabye okulala omwaka guno nga tulinakola kitugulina gwako abasinga obungi bano bakoze eki babaddewo era mubalabye bakwati omutwe omusomo ogi bakoze eki bagenze naye babadde omukoze eki mubalabye kyabugagga nnyo okuleeta abantu abangi bebalwadde bangi n'emmere eremeddewo balidde n'emmere ekolaki naye balemerawo naye mala okulya ngendako emmanju n'endaba oba bafumbye ekyo naye ngirabye ng'ekoze eki ng'eremeddewo abantu balidde era bonna basiimye nnyo sibwe bali nnyo n'olw'ensonga eyo ate okukulisa okuzaala abalongo obasala mu buyita bwangu obayi waliwo emu bwe mutya okwogera bweza senga faaza abali bate bujja byogera nali njagala byogere mbabuuze nga waali mutya okola ki okwogera obwezi obwamukasa obwo yentandika kwe mwatandika bwasooka kuba Abaganda ne bafuuka abaki Abakatoliki Abazungu n'Abakrisitaayo n'Abasiraamu tozaayanga kikyo era abalongo baalingako emikolo mingi nnyo egyakolebwanga nalongaalo nalongo tokuleese kale wetu naye anajja maze okyogera tuula otumamulala gwe tuula sala obutasituka kakati mukulu bwolina ssebo Saalongo oba mukulu wafuna ekiruka ekyobwa Saalongo omanyi omuntu okufuna